teacher holding indagaano bagivaako kooti yategezeza nti ajje kunaku zomwezi 25 mwezi guno anyonyolewa ya swearing affidavits 2 ezo ezigamba nti ate kati nkiwaddeyo ate kati nkyetaaga n'ebirala akati no tujja kubanga twongera okubanga tubiteekateeka nomination date zituuse na delegates ya DP a rock and hard place Panic group yeriwa you can be put between a rock and hard place tibaina bwekyuse Panic group yeriwa yababbi naye ate ekireeta speed okutta omuntu kuyisa mmotoka tineyonjiyisa overtaking abantu basinga omungi babeera mu problem balowooza nti point of no return because a rape and an attempted rape are punishable the same. So many rapists prefer to rape kabansibenga ndiddeko kati bano gwe bali. We have a panic group in the government, but fortunately for me kubanze mpagira omuntu ogu fortunately for me oli omwami yagamba nti let him back since the chief dog does not bite. He is biting. Era mukimbe unyako bana bayonona TV zaabwe tugobekono sajja yabaga nti bibyo naffe tubadde tubikola nenga gwe bakuwa sente meka. They want to protect their businesses. As we speak today, somebody was saying I can miss any other program sisobola kumissinga ya Saturday kuparo ziri bazita kwala bakimanyi tierika zirize batta tebacha tewali awuliriza kakati mwabayina emikutu gy'amawulire ekyo mukitegeere tibona mwana okufunyisa olumwalo olubutonga badduka ate bayina kyebakuwa kati bali kuno bawuliriza bonna kubanga baga nti yatu summarizing a week not one course of action. Batudde mu meeting nabagamba omusajja aga nti president the chief dog does not bite. President yagenze n'akolanga katonda kye yakola mu gonde ngazikirizawo Sodoma ne Gomora. Yagambye omwepansemu ow'amampaati omujozi Luciferi abadde atabangula eggulu namugamba nti njagala abantu abo bajje bakweyimirire wano by yesterday babadde bamubuze ate yamukolera list tiononono tobaleeta mbamanyi bamafia banno. Is he not biting or biting? Kakati mu what you don't know nti the mafias are panicking. Siri surprised nti Kajina ayagala kutwa nakumati mukyamuwulira nakumati mukugu nnyo mukudduka nakumati yali Zambia nakumati yali Kenya nakumati wano yadduka. Do you hear nakumati? Kasita a message zisoko kutegera nti email ebbira kasazijja kungulu otegera kasikonda ngomanya omulwadde agenze akalolo kekagobe enkoko kumaji ffe tuba tubimanyi ti what characteristics omuntu if he gives you na creating a sinking boat theory kati bano bayagala okuwamba Museveni nga theory yaabwe ya sente nenga muzibye mu bantu bagala kubatta. You can only hold these properties when you are in power. Kyebatasobola Museveni abakubye bawandagala ate ne public nyivu nnyo kakati in their desperation bakoze ensobi batabangudde ekibuga era tutte ettaka libbe erya Nyakana kuba Nyakana bamukuba yagenze wa government value nti ettaka lyagala livaluing ezo sente wazijjawo. Let us reduce the question, where did you get that money to terrorize people? Ate mwali badde mutunda butunzi bintu mudduke ate bagamba kwongera kunyiza abantu. This is situation imwe mutategeera. This situation requires a sober person like me. And I've seen how mafias conduct themselves. The last kicks of the mafias nabawandikira katabo wana wekali the last kicks of the mafias. We are seeing the tail end of mafialism. Museveni tasobola bakwasa power wadde ba mu nyumba yi era abo ba professor munne yamugambye chairman, but these people are no longer ringing us, our masters.
they only give instructions. They cannot meet. They are saying that Mirundi Cup, we fear Mirundi to cap chance. No. President Butepu yabufuna nti ayinendu lundu ya CDs. Yes, negulu na mwongede. Nti ebimutabitu nedde ebimumbireka delivery abantu balime batta. Anti Mirundi bana Uganda chebebuza. Ebintu byonna bisentalingira ku mafia. Yebikola. But this is a coup. This is a failed coup. Abantu kibatakiriza. This is a failed coup. Tibaina wakula. Kakati bano ba chairman ne professor what they don't understand. Museveni yategera nti kweva mu nyumba ye Lucifer ali mu nyumba ye. Naba handling kyovola bantu bano babalinda tibajje tebakitegeera. Omusajja abagamba sindina amakeeka balagala nga ne ku supermarket kuengula regular every day ate ba hiring omuntu annonyo jabba wulira abeera wagindi kati bayina omusajja wa Iso bambi bamuwayidde mbwali gaba yabimpa yakola mutegeere nti president yabategeera bucha mujoga mwajoga munza atajogeka ekintu nkikubye nkimazeewo mujja kudduka. Solution you is to hide yourselves like your colleagues ba masters ba mwebekwese. You told Museveni that the rebellion is coming out of his family members, has handled them mercilessly. Yamusabye nanta unyikomu saba jozi Kongolo afana naba pakudomi ba Saddam yamukutteko. Ochimaiti ba mafia nawe kati bakudiverting. Tekiriyo. Andi nkubulira mbagamba. Tibatabula kibuga kati. Chibuga chebatabula okategedeke gamba bakudiverting not bandiverting obengo discussing abo option endala nze nkugambi nti ba mafia fa baganda tuka nti wempaka kuna mebiri gundi weze tiateze zanzina nalinzina tibamugamba kudda bamuga wezo okunamya basajja bayambalange kanzo mutali pajama na kunama kati mafia yizikulu kuna matwice ejja kuna manugo okune insight ng'abantu bagikubirewa. Kwanza na wandika katabu kangeka na Bobby Wine. Bobby Wine, all of those people you are seeing are campaigners of Bobby Wine. Tuchita reverse psychology. Campaigners? Yes. They are campaigners of Bobby Wine. Baliwa. Nabagamba wano, nembagamba. Some politicians have dismissed the recent victory for a local musician, Robert Jagulanyi, also known as Bobby Wine, in the Chadondo East by-election, as inconsequential, while others consider it as a new dawn on the horizon in Uganda's politics. This is my personal view. In my book, Nsambo, Is It Victory or Defiance, which I have partly reproduced, I made the following observations. I pointed out that Nsambo's 47% vote in the fight for the constituency spelled doom for Uganda. Since then, several unprecedented events have happened. The Baganda have rose up against the Buganda Land Board and rejected the Chapa Munyuma campaign on Land Yochupanse, which I personally refer to deliberately as Chapa Munyuma, because it will never be delivered. Bali kutoyi basitemi yakirita system chaka nokufuluma yetaga mapenduzi. More so, the Kabaka is facing a string of court cases over land unprecedented. One may ask what went wrong. My observation is that the Baganda later realized that taking the Kabaka to court was something normal and no longer a taboo as it was. Likewise, Bobby Wine's victory will have far-reaching consequences because of the following reasons. Bili 17. Nga Bobi Wine yakawangula. Yes. Towepanga ngane mutani wa Mirundi. Nabaga tewali muntu alizoninga nganze. Why? Mu Uganda. Baba sente nzimba mu research. Na wono okujogwe nku benyondo nenkwaso omuntu. Bannemwa. Kati ate nabagamba nti wegendezanga nnyo omwana agaana ennyama n'amata saagala sente kyangwe wange nkuzizike kati awo tugambye otya. Yes, mbagambye nti waliwo incident ejja n'otagirabirawo. Nsambu baamuga nti yavuma Kabaka n'afuna 47%. Eyavuma Kabaka mu Buganda kitegeeza okuvuma Kabaka kive omuntu avumye Kabaka n'afuna 47%. There is a rebellion. What if today
nga maedini ya mwenkambwe sijigezesaako nnyo imamu Kasozi ayinza okukima omutwe gwange yamwite saaga sajja bagende Nigeria oli naga nti yayiziza Kurani entukuvu nagenda mutoyi bayo kya makanisa 8 nga tebalina ekipuluvinzi Rushidi yawandika Islamic verses bakiwera nga tebakisomye namu nakati yekukumi obadde ompa kyakulabira koki. Yes, kakati nkugamba nti singa mu Bukatuliki Papa ateekawo referendum abaagala okuwasa abasosodoti ne baba 47% kibakitegeeza ki bawasadda. Yes, ayina kupulaningira abasosodoti kuwasa kubanga 47% gigatteko abasirisi abatogedde kitegeeza kuno omuwendo gukulya kinagamba ab'Emmengo ti 47% mu Buganda spells doom ku muntu avumye kabaka. What has happened? Akatabo kankayita nsambu. Is it the victory or defiance? Bo bazina buzinyi evuma kabaka akubiddwa at what percentage? Then you check if a person who has abused the kabaka yavuma kabaka yandibadde mu 2%. Yes, 0. Abaganda tibandi mwade ono yakeranga kuyola sente kati atuleetera Rolls Royce oba abaganda luli bagula Rolls Royce empya lwaki ffe tukanika anoonya bwanabbira era abagusaavuddeyo omuti wagutunda ne bagusalamu embaawo tojja kulaba ku ndegeya Federo yali etwala abantu Emmengo wagiryamu ebinyeebwa gundi wummula nenkugamba nti although one can say that all members of parliament are equal, the fact is that it is completely untrue. I wish to explain this further. If all members were equal, how come that some are appointed ministers while others are not? If all MPs are equal. Secondly, why do some members contribute to debate in the parliament while others spend years without making a maiden speech? Kati mwekyali kibadde kitambula kyali badde answered. A person who has never made his maiden speech in 5 years is coming back to do what? Twakuwa obwayimamu okwaziina naye ggwe obwomwazinyi mwazinyi toyaziinangako gundi abantu bawulira mizikiti mirala ne basaala era nga tukwongera obwazinyi. Parliament is for people who can talk. You have spent 5 years. By the way, wano mukulonda ngalabi yone sejembe eyo leta yaki. Unless you were minister. Ministers don't contribute. Nemu mateka Commonwealth. Every member of parliament must be allocated 20 minutes to contribute to the budgetary speech because it affects everybody. Chovula babaji tuma sitting allowance. Sit talking allowance. Sitting allowance come with your cabin and sit. Chovajita sitting allowance. You for the talking allowance or that. But Papa Yungabafu. Kagadi Kuganti, all MPs are not equal. Nenkuga, furthermore, isn't it true that state-based legislators beat their counterparts from rural areas on mass mobilization? The reason is simple. This is because legislators from urban constituencies have much more influence than those from rural areas. This is so because revolutions that culminate into fall of governments start in the cities. If I may ask, how many rural groups have ever removed a government from power? Only NRA from Luwero. Even if it happens, leaders must rely on city dwellers after a successful takeover. In the former Soviet Union, a strong military attempted to overthrow the government of Mikhail Gorbachev in a purge, only to be thwarted by the then Communist Party chairperson Boris Yeltsin in Moscow, and the coup flopped. Another important aspect in Bobi Wine's victory, and cannot be ignored, is that he defeated candidates sponsored by major political parties. Interestingly, both leaders, General Yoweri Museveni, retired, and Dr. Kizza Besigye, retired, who were given a bloody nose in this campaign, had strategic interest in the constituency. What was it? Also,
is that Dr. Kizza Besigye is a resident in the same constituency, and they support, and he supported his candidate together with the entire leadership of this political party. On the other hand, the ruling party NRM suffered a huge embarrassment when one of their founder members and war heroine, Madame Gertrude Njuba, broke the party rules and supported Bobi Wine. Thirdly, besides offering proxy support, no opposition party nawuli anti nambozi yamusaba milioni 2 yamukolere n'agaana Bobi Wine n'agaana. No opposition party openly supported Bobi Wine, as was the case of Onsambo. Bobi robbed the Mengo establishment the wrong way when they tried to grab his land through Buganda Land Board. Bobi's supporters responded in a crude manner and produced abusive recordings against the Kabaka on social media. Bobi Wine never succumbed to political scavengers. Kakati nkugamba ndikasoma lokubala Bobi Wine namubabalira lwuli akatabokana ngandowooza nti bembulira bategeera bana Uganda bano abaffe kwejali badde emirimu gya Yesu completed on Sunday 23rd July 2017 at my residence in Zana. Kakati Bobi Wine gumuzanyirako nemumuleetya abavumi bandi n'abalema nemugenda mugula abagubi b'endulu n'abalema. Kakati today ekibuga kimuzanyiramu mwe mwaluzize dda mu Kampala oliyinza okulika ngo hypinga nnyo Bobi Wine kuba nti ati nkubuulira tunuli ya fakita zegamba nti ekibuga mu kitabule mu mutabule ekibuga kuba kimuliko mutabule ekibuga nti mmwe abenalimu mwagudde na dafulati nti oleeta ka milioni n'egundi ne ragaddi zenyizo bakolera akalulu digulimba nasoma ya your movement nzenzirire omusajja omulalu akutte emiso gy'embizi nti agenda ku mawuledi kugitundayo bamukube nange bankubiremu ani akutte emiso sobola mumukwate emiso gyammwe egy'embizi mugitwale ku mawuledi nzisigirira nammwe I cannot campaign for these two people. Pate bwe kusindise sisobola anti zesiwagira pate zindi muntu wa Museveni mumutabule ekibuga. Kati what you are doing, let me tell you, ladies and gentlemen who are listening to me. Military strategists bakubuulira tokola saako ambush teba ya saako. Terry government yali ewambye Kampala nereka negalawo luguudo lw'ejjinja. Leave people to go. The vanquished General Sanzu tells you never pursue a disparate army. But ukekisera nabone bachukani badde mabega kwata kapo jigalire mufumbiro. These people about Bobi Wine, of all options they have decided to come and campaign at over the Mesotia. You are stupid, you are an idiot. They have another option. Basabolo tukola ko gavo boba sula muyenga Kati Museveni abajeko kino kirabyenga kulemesa Bobi Wine campaigning atenga ibyo mumufunamu okubanga mutwala mu court these people would have said no today if they pull out nibakati tujja genda namu. But because people want to control the city babemu until you find an arrogant woman who has accumulated a lot of money grabbing in Nyakana's land, and she has the audacity of going to the government value and Jigule. Where did you get that money? You woman, wali makerere one. Tamaja kututisana bana bafe one. Mamaja kuduka muduke. Do you have the privilege of going in an helicopter? No. It hasn't happened, you. Twali nalinge laba ayogedde wakafa wembeera aba basajja nti abeera nyeru baga wala bikawawe kakati no muwa sente taa mu Yesu luli baga mulamaji ne bamugobayo temulamaji ya learning ebyuma ne bakakati balina omusajja mbu mujomba asula gaba waliwo simanyi hoteli kabwala kumazi kenyini watoto. I think they are seeing my brother yalina enyumba yalina ekizimbe muyenga ya bali banda byeyo neba mwita mirundi endo oza baje mutira bwerere all the rubbish
bali disparate kakati mirundi nasanze nze consolation yange otubuzabuziza mu katono ense government yekunoonya abantu ne batakunoonya banonye Escobar nge wabe meredent yamenye ekibuga nanzimbira abantu banonya Escobar yatula butuzi yekana agamba nti tutudde ne bali agaba nange nze kanzikirize bansibe bakoleji batujye ko pressure mumusigalenga mubba but put my money on my account ne bataziteeka yo Escobar yamenye kukomera na kumaona abata sijja kunoonyeza kwa government mwitu nabatamu nnyo olw'obujozi bwammwe n'obutategeera nti muli arrogant nnyo very arrogant capa mentality. These people, you should encourage the opposition that has accepted omusajja agamba Ben Kiwanuka. If you read this book of mine Kano again at Kurosoli nabalaga history Lord Fisher yagamba if Mengo eyali asazeewo okwekutula ku Uganda a decision which was more than foolish is here at Lancaster. Ben, why do you walk out? Obanda bali abali basazeewo okwekutula ku Uganda, they have come. These people who would cause violence have formed their political party to come and participate. Where is this idiot who is doing this? Kyengamba mirundi recently watugamba wano nti ba mafia beba sponsoringa Bobby Wine okola bino byonna basobolo okumulya mu sente tetujja sisobola mu bwonko bwange kuwagira lagaddi tekiriyo situwala musito gwa mbizi ku mawuledi oba ku muzikiti kunkubira bwerere nti nange n'abaana bange digulinjizayo makerere digulizange bilinjizayo bongamba okuwagira baba emichomo gy'embizi bongamba nti baleta Bobby Wine asobola okubanga bamulitako sente wa Museveni. Yes. Ate kati ongamba nti bamulemeseza ate campaign kiri kibadde kituufu kati awo tuli confused. ati wulira Lupia Banda yakwata aba DP n'abatwala mu Bundi akube Mau kuba bali magana ne Mau yamukozesa lina atamusasula namboze yasooka okukeketa Mau kuba namboze muntu wa Lupia Banda kakati today kakati ate bano ba mafia bwe bakubiddwa kakati ate Bobby Wine bati olutalo lwa Lupia Banda ne banne kati ate tugenze wa Bobby Wine. To me I don't mind oba Lupia Banda obani muyine entalo zamu I don't mind nabawulidde abasajja nga bagamba tuwaliwe yagambye munne ti muganda nkwaveemu nawe jjawo muwalawo tukesimbe mufimbi tulaba asinza amaanyi toliye kwese munju if it has reached such a level mumwani muganti omusajja muyinza omujja mu buyinza abaguddemu. If he has heaps of CDs, that's your problem. Why did you provoke me? Yes. Okozesa omuntu atasobola compromising na mulabewo. That's why nti Kuteesa yafuuka Bokero bamu obwato ne General. He became a permanent reference by your defense, by your body. If Museveni is fighting because he was rigged, let him talk to Kuteesa. Obote bayagambanga. Did the UPC rig Museveni? No. Let him talk to Kuteesa. Okero Lutwabwe yajja lwaki ya Kuteesa obwato ne General nagenda ne Nairobi. They knew that this man could not work with Museveni because of the 1980 experience. Kakati omuntu okozesanga omuntu ata sisobola n'olunaku n'olumu okompromisinga n'abantu bano bw'aba ebyuma yabimba yawa mutuufu mbakubye mbamazeewo teri compromise 10 billion nali nja batta nazo kati komewo